bana abaana. Newe nabe konyenga tata yajifumbye. Mujjaji. Nango banazala chichi kino. Chichi. Ninga James soko nya kuchibala. Ngomukazi omulungi tosobola kubanga toliko bakuuma. Musukuke mugende mu. Mana yattano. Omuntu ani abayitanga emirundi emiko kuzuukuka. Tamujo kyalekana naawe. Ninja kulogana abaana bo. We Juli muvaawa. Bulijama mujama marawozi gange mu rusi. Tata Juli. Okola kino omuwala oyo. Omwana wagana atyo omwana ngo kiwa kukima amazzi. Osobola kwagala tata wange. Nja kukuba. Muwala wankuba atya. We sabo tata. Malaya yenkuba etya. Era obuzibu bwonna buvudde kuona atayagala kukola. Wakuza abaana. Byebiki bikulamu byebiki. Bawudulako bubudozi. Kyalo omanyi kyetuli kyalo kuno. Kuno feba nannyini kyalo. Ojja kubeera. Mbadde mmanyi nti nno bawasenga abaddaawo. Atakufuna buzibu. Wenyuza odde mutata. Ndese omwana vaawumpitewo. Kanamba ko naawe. Yene simu joyina. Wesawo James. Kyo. Abula kawoma. Mama James ki? Njagala ompenye olugagga lyange siva wano. Ekwe Tina. Choka malemera kutata waffe. Sogena zitunditeyo. Mukazi wange wawaka nawulira atya nti nno lubuto. Ku mitwalo omwendo mpaddeko mitwalo 3. Baba. Babona omusajja wa Katonda gw'osinga. Katonda. Katonda wandika. Kati awo oyo ye mwami Landlord baawo ono gwolaba ono baffe si baawe wangi emyaka 3 nga sisasula ate era ngenda zisasula musigala zisasula paka emyaka 3 nange nnyabo yampa ssente nasuubiza okuuma emizigo egyo era gyange okirabita eyabadama wowe yemalimonabiramaja waitomanja Landlord, ochimya echi mu nyumba yange. Inaweka kubeeranga mwana muto. Tokonkona, sebeno sitoyi. Kale munange omusinyo. Naye munange nebona banzize bwe. Ekintu ekinene ennaku zino nga kinsusa bubi. Naye mazima ga Katonda mukwano. Badde okusaba busaba. Mukwano. Badde okusaba nange ote. Engalo zo w'ekitiibwa. Engalo zo w'ekitiibwa. Mukwatoyinza na kumanya kiki enkolera. Amazima ga Katonda. Olina engeri gy'okolera balinze by'otankolera. Ebintu by'oluza bweze tebinnuma. Ennyumba zo sizisasula nsulirako bwereere. Mukwano kale kituufu kiri nti mukwano badde okusaba mukwano. Ekituufu nkwagala. Ne bw'onoobanga njagaddeko mu bundi obwo. Otumanyi ky'onooba onkoledde. Just omulundi ogwo.
nze neeyamye okuwa buli kimu ky'onoosaba ku nsi erinnya bampita Landlord. Mwawe muto we mwogera muno n'omugamba ebigambo nga togenda nabituukiriza. Nze Landlord. Kati kiki gy'oyinza okwogera zinisako? Kati gwe omwana anyirira bw'ati. Masasana wetunuulye. Oyagala nkuwa eki? Oyagala nkuwa eki? Sooka olindeko. Nkugambe nti eno ennyumba ngikuwe. Bw'ezikota zonna nkuli ntya. Kakati nkizudde. Manje ngenda okukola. Togere mpolampola olira. Nze ngenda kukufuula okuba nga ku nnyumba kuno nga terina omu akwogerako. Nga guli wa muwendo. Era ngenda kukusayiningira emyezi ejja nga tosasula. Ninawe Landlord leka kummanyiira bwoti. Myezi 3 ogiwa mwana wani naawe. Gyakola omulundi ogumu n'enkuwa ng'oyagala ogimpe ng'olina nekyonjagalako. Nenda nkweyambaliza okukyusamu. Kati wadde ogambuleeta mukwano. Njagala oba osayininga emyaka ejja, emyaka 3. Emyaka 3. Ekyo wamwawo dda. Kale singa wakyogererawo. Gumulu bino wenatuddeko tebaziba yarasula. Ekyo singa nekikuwanda. Emyaka omyaka just 3. Uliriza. Era nze bulijjo neewunyaninya amaato muwamulangirira. Kakati bwe nze ngenda kukolera ekintu ekyolifalutera tubaayo. Kuba Landlord oyogera nnyo oba ogenda kikole nze ebigambo tebinkolera. Mukwano olaba bano bonna bano bapangisa abantu okiwulira ate era basasula si bulungi lwa kisa kya Katonda nze nebaleka ku mayumba emyaka 3 gyonsabye kirinaako buzibu okiwulira nze n'amaka gano ngakuwa terina omuntu no ayinza n'okumanyiira okiwulira Abennalongo teri kunkwatako. teri wadinomu kiki okuliriza n'ekyannaawe okiwulira nze bampita Landlord okiwulira kakati kijino emyaka emeka Tekako nesigini kyawano sigiraba. Tadesa bwala ze munsobera. Kakati singa wakikola dda mukwano. Ebintu bino singa batali malabala dda. Okimu kakati mukwano. Bandi okusala n'obwombe n'omume ky'akyama. Bandi okusala sinti. Okikumi nga yakyama. Kabeere Nalongo. Kabeerani yenna. Okiwulira mukwano. Nkiwulira. Badde nkusaba. Lisiiti ebeere yakyama. Okitegera mukwano? Kitegedde. Nalongo tagezaako okujja ono n'akusaba ssente zonna ez'enju. Era wajja n'akusaba ssente z'enju. Mugambe nti ebintu byaffe byonna twabigonyera ne Saalongo. Okiwulira? Kakati abo mukwano okwamalaabo. Sitonkoledde kyenjagala. Kati sokolidde. Amala otereka lisiiti. Nkomewo. Ekirina buzibu. Yarasula. Ate okolaki? Ndaba n'oluggi olugadde lwaki? Mukwano n'osonyiwa munnange. Anti omanyi wenviridde wondabidde nga nakajja wano wenkusangidde wano. Mbadde nva eyo ninayo abapangisa eyo Mutundwe. Kakati abapangisa abo kwegamba bansumbuwa bantambuza era kyova olaba ngenze kunengamba nti nina kubasoza naye mukwano mpitiddeko eyo omusawo wange onosonyiwa amagumba ganoma kakati omusawo naŋŋamba nti wandibadde okola mu physical exercise. Ng'ogikolera wange ki? Nedda kati kyobola awo omusangidde nga nkola ki ng'akola
instruction z'abasawo naye abasawo ennaku zino eno bye bakugamba bye tulina okukola kale mutwana omusange kati omanja ki ate byo twateesezzaako ebiki bye twateesezzaako mukwano bye tugambibwa neno naawe bitegeera naye by'omukwano olina kyoyagala sikutegedde mukwano sikutegedde ate olwogeredde oti nga manyi nti nooza tokyalina kyonjagaza mbalemu bbiri ng'ofulumya ennyumba fuluma ennyumba yange fuluma tebiri mugwoza ate nja kukubira endulu fuluma tokyalina kyongamba fuluma sigenda gikuwa sekutumyeko jimba fuluma mwagala nnyo okwekwanya fuluma ennyumba nyenda kukubira endulu fuluma mbida sigenda gikuwa fuluma ennyumba yange kwetondeseza receipt olina kyomanja kamulombire genda kwata nosawo badogesi genda kasiya Ekekino na lo shanga dumuno enyekino ekekino egolokito abong na dumuno ekeke ngar manga jeni nyo konye nyekbejo upinata lo berkeske dongo nyekbejo golok berang kekino eka keki e upinata lo keske dongo nyekbejo ngabe ron kaboroto bu anya ngabongu owai kina kimoto kirabanga kikaze lwaki tokifukirira lwaki kwetokifukirira naye naawe nze nfukirira birala sifukirira kimu abapangisawo abawano muli luddawa eki muli mu byakufukirira ngegeti yange egeriye balimi okuggalawo nga mugireko yonna eyasamirire naye mulwange muli mu kufukirira ebitagasa landedi tusonyiwe okubasonyiwa biki nga amasanze mubiri ebintu ebitasaanidde binene ngegeti yange eriwaliri kwegamba ebalirina okuuma mwaga kunnemesa amaka guno egeti yange landedi tusaba tusonyiwa kubasonyiwa biki sijja basonyiwa ate naddala gwe wajja n'omwana ogu naye nga towezeza abaana basatu ng'onsumbuwa n'egeti yange oli awojuza toyi zange ate kinga kisoboka tijja ddaka rikondwe unaleta kyakalo kyalomi noreketi itemokine kare kubiti pasete eso muno yane landedi tusonyiwe n'abasonyiwa emeka enfukamire landedi n'oboda fukamira saagala njogera oseka nange ozimulani nyabo wano wange towemolerawo ye muno omulala aliruddawo yanguwa mangu omuyite yanguwa uje naye wane n'ogeza omulekayo jakundaba yanguwa omuyite muje naye wane nyaba ekikwisizano kiri ekintu ekya kimu kyokka bwe kiti egeti eyange mugintamiza muntamiza geti mwagala mbalekera amaka olwa geti giti yona mugireka nga eyasaamiridde bweti temanti gana amaka galimu ebyobugago nze ne bba wange mwagala ababbi batuyingirire batubbe mwe ate ke kati jo enakitukwanamotirirapyokwa nti uni beje parking bora loyiti itemokine kare aye gwe nyabe yeyita landlord lekerawo tuwoganira please
Lekera tuwoganira nze kufaananira okuba sikaali wa geeti yo. Oba gwa bufaanana gwe nnyini yo. Lekera nawo tumanyira tolowooza nti nno mwazimba golodi. Otuwoganira mbadde manyi olina n'ebyo ngamba eby'amakulu kumba ngamba bino sensi byo. Eri geeti nze agisibako nga njigule. Nnyabo, eddoboozi n'amaanyi ogagyewa agaliza okunyimirirako bw'oti. Amaka agange n'oŋŋamba ebigambo ng'ebyo. Ge twazimba ffe. Mugago mwe nkugambidde. Nze kenyini nanyini maka. Amaka agange ne bba wange. Nojja nonjogera ebigambo ng'ebyo. Kale ogenda givaako. Ogenda givamu ogenda paakinga kati. Ngenda paakinga kati? Kati. Lekera awo nawe akamanyiiro. Nze agenda paakinga oba gwe okupaakinga? Gwa paakinga kuba gano makasi gago. Kunze naawe omu agenda fuluma amaka. Gwagafuluma. Kuba gange gwagafuluma. Katulabe. Kunze naawe omu agenda fuluma. Ate nga we siiwere gwe agenda okufuluma. Nze okufuluma amaka? Gwe mwennyini. Nze kenyini. Gwe. Tekisoboka. Agange ogenda gafuluma. Maybe nga sigange na bba wange ogafuluma. Wamupangisa gwe kenyini ojja ongamba ebigambo ng'ebyo. Ozijja mu maka agange. Kizibu. Ogamba nze ofuluma naye ojja gafuluma. Ojja gafuluma. Ogenda gafuluma. Ateke kati orekaane ipupijo. Orekaane mama ako tayimanyirwa. Ani gwogamba wogana nawe nze awogana oba gwawogana. Abana wajo manka kati ngera kirono mama ako tabanganu torekaane. Nze tontiisatiisa. Tolowooza nti nno ogamba olekaane nga gwampoganira olowooza ngenda kuddu. Sijja tontiisatiisa. Bejalo iti. Nze kati kankubuulire gwe Landlord. Nze nina n'ebyokukola taddamu kupitira ng'oyo nonsense please. Excuse me bw'obanga mpitira ebintu eby'amakulu. Okitegedde? Ate mwenamwe mutunula ki? Temwina byakola. Oke mufukirire ebimuli byammwe. Konye bannaaye. Oreka akitunekemwe. Adamu tanaba. Zonsanze siri bulungi. Ate ogubadde. Abapangisa banfuukidde ekizibu naddala Mary simanyi kyamukolera. Singa wabaawo ekibaawo kyonna Mary asenguka agende amaka gaffe gaterere kijja kukola. Naye mukazi gwe simanyi kiki ekikuliko n'abapangisa bano. Nkulaba abapangisa obalinyiridde nnyo. Naye kakati olwagala abapangisa bagende. Ogenda kukwata bikopo amajjuko gateeke buli muzigo egirwa n'emingi. Kati tobavaako. Kati wuliriza ogenda n'ogamba simanyi nti onompangisa Mary n'omukazi omupya eyakajjo. Agende. Waliza muli. Ate agenda. Oyo mwalo oyinza omujjamu ebigambo oyo. Ajja agenda. Oyinza obimujjamu ebigambo ebyo. Oba bino batabine naye agende amaka gaterere. Nze mpulira ntami. Oba lwekiri mu makati gwe ne Mary nkitegeere. Lwaki omulumiriza nnyo bw'oti lwaki? Wuliriza nnyabo. Njagala omanye gye nakujjagana amaka gange. Ogambye eki? Njagala omanye gye nakujjagana amaka gange. Okirabika? Mamke kati nidumu najongo. Ate kiki? Nidumu najongo mama ngajenye nebe arono muno ipupijo. Sagabe kumanyira nawe. Ipupijo ni kere. Isana nijejobe. Ikoto ja angalo itani. Mama ngalosi. Mamena alosho. Ikoto jare mam. Bayo vina n'okumvira. Ogenda wa teri jogena tojja jiyingira. Nga tumaliza okutereza bino ebigambo. Via. Mameni losi joke kati. Abana moje mameni losi jo. Kubijo. Kale vira kale kanyene nkaka. Sana.
onojja n'onsalako. Bano bitegeera mbeera nange n'engamba kange nendabe okukwenjagala naye nabeerangawo ng'emboozi mba ku mboozi emmala naye bakati baba bakutwala wabigwako simanyi. Mwana bantwala naye nga kyekiriwo. Taata wabita agamba kimwana. Taata wabita ali fit. Naye nga munju wali wafumbye kulaba olubuto mwana ennaku zino tukayiribamu naye n'abaloodi n'abawubwa. Namulabye nabyo bandayaka. Tonaba kutetekanya mukomujo mwe tolinayo kukokwegamba tolinayoko kiriibwa. Eri mwana nange ndi wano sibitegeera naye kati nze mwana nawe olabaniwo omwe ebyokufumbanga. Anti kakati gwe mwana mulina mukokwegamba alikolera oba oli awo nalekakezanga mmeza ngala abaana zinago n'obigattawo. Akameza ko nina engeri gyenkayiyayiya lwakuba nti namwe bambi alinaku ntiriza okubeera ndatawo tonaja n'akakumi walaba bwakanteeka ku mutwe. Tasobola era bw'amaze nange saakukkiriza. Kyogambewo wano tewalimbwa. Ma tunaabiddamu ndaba kamera zisusse. Kale mwana. Nyabo olwabadde sibo amayimba ga mutandise n'okugaleetamu abayaayi si bwe kiri otandise n'okubayingiza nga totya nakutya. Ofaaki n'ensi ofuukidde akayinja mu ngatto mukazi gwe naye olabika olina kyonnoonya naye ojja kifuna ng'ovudde n'okuleeta abayaayi laba n'ennyambalayo wano nyambadde oyagala tutwalira kiki baka abasajja bakwegomba ennyo kugamba n'ennyambala okyusizza mu maka gange. soko nindemu kati gwe nnyabo Mary nze nina ebyokukola sina obudde obukulinda njagala genda. Mbina naye bwotyo bw'osazeewo leero osiibe mu maka gange ng'oli bwotyo Mary kyemmanyi kati ogenda sawa zino ogenda sosobola beera awo toyambadde oli bwereere nnyabo oli bwereere ku maka gange obeera bwoti Mary ogenda kukola ki naawe otiisatiisa ogenda paakinga sina kyenzakola wabula okupaakinga kyokka ove mu maka gange. Genda paakinga kolawo kyokola obadde ngamba nyambadde bubi kati ngenda sirawo enti baako kyokola. Mary ogenda? Sigenda bwendi wano paka kuwulira bubi ogambe nze nanyini maka kuwulira bubi yawulira bubi ogenda bipaakinga olwaliro nga bwokikoze ogenda janonoonya awalala ogenda kyendabya amaka gakulemi ogenda ekale dokonjire oleka cukicuki dokonjaoleka beki jaloid pupunolojokadongo alabe Tata Esther. Ki? Kati ogubadde ng'onyiikira. Tata Esther abapangisa banfuukidde obuzibu. Nze simanyi nakyakola. Mupangisa Mary anfuukidde ekizibu nga w'okiwulira. Kati ate akoze ekyo omulundi guno. Omanyi kyatandise okukola mu maka gano? Omanyi kyatandise okukola? Atandise oleeta abasajja abatategerekeka, abayayayaaya abanywi b'enjaga, ng'olese ekyo omukazi ayambala bubi. Omanyi leero wayambadde kaŋŋambe gayambadde nakwambala asiibye obwereere. Tosobola kumanga tuyambala kaleega nakana akakomamu n'ogamba nti oyambadde. Naye nze mpulira Mary waba tavuddeyo wano eno. Tata Esther nze biba binnemye. Lalo, olwosonyiwa munnange. Naye kati ekizudde, ntegedde ekikusumbu. Naalongo olina ebbuba. Nze kenina okuba n'ebbuba. Omupangisa oyo bukyangajja. Nkulaba embeera zo zakyuka. Simanyi lwaki oba omwekere. Era emyezi abiri abazajja eri nnyumba yegyepangisira.
Agati olokolodia. Olokolodia. Nyumba yiye ili bubaliyo. Tata Esther nze sibikiriza. Tata Esther ndoza waliwo ekigenda mu maaso. Naye mukyala wa obujja. Naye obujja. Bwangu bwako. Naye Tata Esther olimba. Tata Esther olimba. Wetuba tetuterezza binene ebintu. Nja kukulekera amaka. Nja genda, nja galeka. Bwana. Nawe ngo tuse kuseri. Nja genda. Nja galeka. Nawe. Kaka. Kagende njogere n'omukazi. Neze tutegedde obujja. Leka njogere ompangiza. Njogera kuteri. Ebyo nogezeeko kubanga nze njogeddeko naye nkwegamba nnemeredde. Tomanya naawuliriza ggwe. Kagere kugambe. Genda. Lwaki amaka gange ogezaako okugatabangula? Ebyomukwano ebyagaana kakati gwe nosalawo otandika okumanyira manyanga bumanyira bwotona amakanga n'ogatwaliramu. Kakati mpa ebyange. Olina kyewanguza? Olina kyewanguza n'ekimu? Mpa omutwalo gwange naawe mpa eno. Sijjako obukopi naawe omutwalo bagubanja omuntu. Kati watwagukwana? Nagukujja mu nsawo. Nagukusaba. Kale pali siti. Sigenda jikuwa. Wadibadde n'obeera mukazi alina amagezi. Kulaba mwana walina empisa lulende nga wakayine kati nkulaba kati sikyayagala. Nali yeekula biki ebyo by'oŋŋamba naawe. Papa pali siti. Amagezi ngalina lwa nsonga amagezi gange ge gantuusa ku kino ky'ommanja. Togenda ku. Wabula gwe obusiru bwo bwe bwakuleetera okukola ekyo kye wali toyina kukola. Togenda kumpa bintu byange. Sirina kye ngenda kukuwa n'ekyo. Njagala obeeko ky'okola. Ndowooza bwe tomumanyi. Nedda, ndowooza tubadde mu kusaaga weereza ebintu naawe sagala. Mpa. Se ky'oba okola. Sijjako obukopi ndani. Wayita omugagga. Omugagga ojja otya n'obanja omutwalo naawe. Omutwalo ng'ate oli mugagga. Wangambye olina mayumba emutundwe, ngezino zonna zizo. Naye ojja ommanja mutwalo na risiiti. Etegeeza omalire togenda ku. Sirina kye ngenda kukuwa. Bamugezi omire n'obumbi. Nyawo, zino ennyumba zino zonna zinenye. Nezizimba ku ssente zange. Kati lwaki ommanja omutwalo nga ku ssente zo? Wuliriza, essente zino eziba nga zaali zange. Tomanyi na nnyumba zinene ngegina zizimba muzirasota ttaka. Nenkuba bulooka. Okiwulira, nnyumba ne zibeerawo. Kati bimukwano mbikooye, sikyayagala. Bwe mba nga kugambe kumpa ssente zange, mpa ebyange. Togenda kunnyonnyolera maka. Owulira? Toga kunnyonnyolera. Okiwulira, tambula. Tambula mu nnyumba oleete ebyange. Kati gwe Landlord n'obwa Landlord. Kino kikuwa ekyokuyiga n'obusiru obukutudde mu mutwe njabuggwemu. Nali sirina kyenkuguza, wampa risiiti n'ompa ssente. Nina kye nakuwa. Tolaba nti obusiru bwe bukunza mukana akato totegeera. Olikako by'oli kasiru, oteweeraba. Sirina kye nakuguza luli n'okwata mu nsawo n'ompa ssente. Ekikulu olaba. Mugenda ne mukwana abaana b'abannammwe. Wagenda olaba nga nze nsobola okukwagala. Wagenda nali sikusasula nti neetaaga bubudami. Nali seetaaga bubudami. Nali nkusasulira nga tolina mwezi gw'ommanja. Toyera kuba sente. Sirina kye ngenda kukuwa. Kanzije. Genda. Kanzije. Biira. Naye sooka okomewo. Landlord. Sooka osye jangu. Naye Landlord. Kankugambe ebigambo bino. Akatwe kano akatweko kano kalabika kajjuddemu busiru oli kakopi kasajja gwe totegeera byonna buli kimu kiri ku ggwe kantu gwenze sikulabanga. Ogambye ki? Oli kakopi oli kasiru oli kagwagwa. Ogambye ki? Byonna biri ku ggwe obiwulidde.
kale ogenda kakasona kulwalero inti ze bapita semunjoji yakola amaka gano nga nze Landlord salon ompule bulungi ogenda kakasa nti nze Mary katulabe pangisawo ate sitidde era sina kyengenda kutya katulabe nti obene nyumba yiyo katulabe kale ngenda kisulako mpaka kuwulira bubi ngenda kisulako mpaka kuwulira bubi kalabo mpale ate gwani mu nyumba chichi fesinge kwe kabi itanda nyini nyumba nawe itanda nyini nyumba baby kono wako wa matase ono chitawo echichi oyo musajja agenda okufagula bira ddala nti bali bamuna badadde embirizi oya gw'omwana omuto afaanana bwati mazima ddala era bannange ate agagawala asuubula magi bannange bweweeteekako okakasajjaako so katulwe naawe ngwe kakufiirako mu buliri kalimu ekyama kyenjagala gwe kyotalina gwe weetaaga nakubula nabakitawo abakuzala bakulabeko akasajja ko kalwadde na bulwadde nze nkubuulira engeri gye kambiseeko wali ate nombadde ndowooza kanana gye kalaga neyizo akakasajja keegiririze bangamwe mwagala ebintu ebyenfuna naye nze akantu ako wemba akatunuulidde oyinza n'okudda nga kakufiiriddeko awo naye gwe kasita nagaana ebibyo nesalawo ntwale ebyako kati wekakkanye weewumbeko weenoonye weezuule ondekere omusajja wange kakasa naawe olina mukazi wo kirasiyo gye walonda okitegeera nange kale ebyo nange nga nabivuddeko nange kuluno sigenda kukkiriza ng'akantu ngako omulambo ogutambula ng'ate kaze bino bivudde ku kazi sikyakwagala naye sigenda kukkiriza buntu ng'obusirusi bwe obusajja omukadde gwonabyaddala bwati naye yafuma alinganga abantu bavumbula amanda nga kugamba nti noye bbaawo Landlord sikusasula kiki kyofa sikusasula nziramu ekibuuzo tuli bwani kujja sintebereza ya budde natulabira okutte obuyinza mu makaago obuleese nawane ewange wano togenda fugawo togenda kunfuga ofuge wuwo ofuge na wange si gwalina okunoonyeza gwenjagala tolina kunoonyeza gwenjagala nkakasanga gwe walonda oli akumala si kyekyo nange ndeka gwe nalonda mmala ate nalonda ne mmala sikyanoonya gwe sikyanoonya kano kamuluma mpagi ako kalimu kyenjagala naye nalyoka naye nkwesonywa maama nange watojja kuzitazo omuvubuka omuto ennyumba zairani zirekeddaani banna ekikulu naye wali teweebuza wali weefuula omugagga ojja onkwanakwana mukazi wo yali takumala olyoka ojja oyagge wuliriza okuwangala kuno kutulabisa bingi bannange mukama nalyoka natuwanga netulaba gwe omwana wonna wenatudde bwaddala atuludde bwati mama nyabo nbono bujja mutambuliramu banene abaana bano ati Landlord labayo okunyirira kwange kitegeeza afukirira si waalonyo oyo yafukirira
naye zonna gosiiganywe Ndoganywe. nange nagakumma nze mbivuddeko nagakumma ye simanyi kaafudde genda n'omulambo wekali akantu kange genda n'omulambo nawe beera ne kannansirumbiko nange nnina owange ebale obusajja bwange bumanyira kati mwako kalandiro ndi mu lutwe mbadde nvamuko keno nga njagala agenda alabika kulabako eyo ku Mary ne ku luli naliyokoko naye nga sibalaba temukyalabika oba kiki gyobadde ogenda era gye mbadde ndaga nange tugendeyoko nange mulabeko naye oyo Mary gyali oyo nawe yangamba nti ewuwe tavaayo abeerawo tavaawo ne bwotuuka saawa meka yabeerawo waliwo nagendayo naye saamusangayo tugendeyoko tomanya gyali tuyinza omulaba naye nga temanyi gyali obadde wakugenda eyo yakubira nako nkomawo onosi obadde abana ninamu ono omukwano gwange gwe mbadde njagala ninamu omwo omukwano gwange bamuyita Mary Mary omuyita mukwano gwange kati kina buzibu naye munnange amazima ga Katonda bukyanga ndaba kyalo kinene kazibere muno ennyumba abapangisa abali munene sinaba kumuwala muwala akukira toyina muwala akira nga ne mukwano gwange gwe ŋŋenda okulaba muwala mulungi kakati oyo oyinza okumuteeka ku ggwe abasajja tabajo kakati lwakuba onsanze najjenaga kakati abawala nga abo boyogerako nga bameerya zingamba kale embeera zaabwe simanyi gwe kale bwomutegeera nenze tankuba okiwulira ate sisobola kugerageranya Mary ku ggwe kubanga era nange enjawula nendaba ekirungi n'ekibi ate nandigambye gwe ng'ate Mary gyali kitegeeza gwe oli muwala akizikuba ki kubalala ate tombuulira nawe muntu ng'oyo nze kankubuulire nze nakuwa abantu abafeera ababbi ng'abo abantu abo nze tebankolera okiwulira oyo omuwala oyo mubbi omuwala oyo mufere mufere atya kubanga bw'oyogera nti n'omuwala mufere kitegeeza nange mukwano gwe mba mufere kuba gwe ndowooza abafere olina engeri gy'obalabamu ninawe ate oyo nawe kugambidde omuntu andikwange sisobola kugeraganya n'abakazi bawe okiwulira namanyi ssebo kangende eyo badde ogenda kuba ndaba n'obudde naye kakati nga tonnagenda mbadde njagala akantu kaneeno katono naye munnange siri bulungi naye kakubeeremu naye ekyama omanyi omuntu oyo si mulungi era njagala wegaba onoonya emikwano gy'olonda omwana oyo mupisa mukwano akasente ako nkalaba bambi kandiba katono era nga nange kakuwadde naye ate kandiba ka mugaso nga kali mu ngalo ezo kale ndowooza wentambulidde naye nga sigamba nti ntambula bwentyo naye olwokuba nti mbadde simanyi nti naakusanga kale ndowooza kaŋŋende naye ekyama ate esaba onkuumira ekyama ekyo gwe ku kyama kyonneesiga omanyi omuwala oyo ekyama kale bebi tutuusire tulabagane kulikayo njamba giteeyo mirungi ng'obulidde eno owaayi nirebikuba osirika zaawe tasirika olina engeri gy'otwerabira ffe abeeyo kwegala n'akasimu ne kabula ffe abakwetaga ffe abakunoonya ganange si kasimu waliwo ebituvuga sipiidi ebiki ebyo bye mutatugambako munaye mwemba n'ebizibu temutugamba ate munaye buli omu ogenda omukuba ebizibu byo era munaye oli mutuufu kuba naffe obuyambi tuyinza okuba nti buyina akakyawo sirika nabyo nebikunyigamuko agamba ageno olabika olina mangi kuba ogayo ebizibu bibawumbira eno owaayo ebizibu bya kalandiroodi kawano
Kasajja kukamfukidde akasajja. Kakufukidde akasajja. Banange gwe nze kana akasajja sikalabanga. Kikakuvuga speed rent. Tayina engeri gye kavuga rent tekamanja. Tewali kyekamanja. Nikalina engeri gye kanfugamu nekagala kafuge ewaako kajje kafuge ewange. Oba olw'okuba nangakana nze kansobera. Tovuga speed ntwala mpona. Ate yakwana. Kankwana ako koolaba akasajja ako. Kuyanga kanfukidde akantu. Wakakkiriza? Nakagaana. Nawe oli musiru. Kati okagaana otya? Landlord omugaana ogenda kulyawa? Yali tannankwana naliryawa. Ekyo kyanjawulo osanga wano ogattako obugasi. Ojja kuva neno nga n'ezizo ziziibye. Sinakindi ng'akutadde mu nnyumba ye. Kakwana buli kiyiza. Kati nno okunyumiza. Bino byembadde nzija. Siyinza atagala kazija. Oyinza okugamba gye ngenda bantumyeyo. Nga sikasanga ku geeti. Buseeseetulempudde. Nga kannyimiriza nzija nekyali waffe oli simanyaga Colombia musanze awo. Colombia? Mutegeere. Kati nkansanze ku geeti. Nze simanyi. Mbadde nasimanyi nti nekalandiroodiko. Kansanga awo kanyituyimirira mu maaso. Akyali wange n'agenda. Sivuddewo n'ekyetaano mukwano. Umulike era nze etambula ssente gwe. Nkulabe. Naye omanyi kati levels ze tuliko kati kano koze bweti. Ndaba si ssente. Kanjagala mulage nti n'asatu ngakwata mukwano. N'asatu matono okasabanga n'ataano. Naye akantu ako tulina okukajjamu obusiru. Tukajjamu obusiru nga nze kye nakakolako. Kati ate ekikalumya omutwe. Ennyumba eno ngenda gisubiramu bwerere emyaka ejja 3. Naye era wasaba na bitono. Kaali kesise namu ssebo. Naye omukazi teyakitegeera. Omukazi ali awo naye ali bwato. Naye kyomanyi kyemaze okulaba kana kati kagenda tuzanyira ku bwongo paka. Akantu ako kangulubiza naye kana akakodyo k'emyaka 3 ke nakakola. Kitegeera. Singa kangobadde. Kangulubiza ne kakazi kako kumfukidde omuntu wano. Naye nze nina pulaani. Nze master plana. Kisome mpulira ate gwe yankubulira munaba amanyi bino ebisenge. Birina eŋŋambo. Pulaani egenda kukola. Kaleke kaddeke ku 5. Kaleke kagalangatane. Nze kyendaba naye tindowooza kangende pulaani tusobola ogitambuza nga weeyino ttamu. Tugenda batwongera okuwuliziganya. Kale kankoleko emikola akantu ako. Aya kale kankuwerekereko. Ale. Nkukonye katoloza nkicho izokolawo wemba nkukonye kicho izokolawo wali nenja ompalanira bwerere ngobontu mwe winako obuzibu oninako obuzibu ompalanira bwerere sisobola kuwalana nga sina nga toniko obuzibu oninako obuzibu bunene nnyo sawa zino singa otryingako nomanya jengenda notegeerayo n'omuntu gwengenda okulaba you get to know that sinze gwolina owalana. Ani oyo gwe njagala otegeera. Nze kasazi no mmanyi gwe. Kakana ompa obudde ogenda laba. Ogenda tegeera ekituufu nani gwolina owalana ng'ate si. Nze sigulinaako obuzibu wabula mu abateeka wembeera. Nze mbeera si nti nteekawo buteesi. Nze obuzibu mulimu gwe si nti oba ki obula obuzibu nze mbulabamu gwe. Maybe ngondazo oyo omuntu deni nenkuleka naye obuzibu bwonna buli ku gwe ssaawa zino. Teri mulala yena gwe manyi gwe. Soko kakana. Ogenda funa obudde bwe nnaba kukonyeeko ku ssimu bwenzi ne kugaa nti jangu. Otambulirawo n'ojja. Ozuule ekituufu.
kusula. Eyokusula era bwe nniizeeko wano naye sobola okumpayo ka soft drink kakajja kunkolera. Eyansa hello? Naye ng'oluddewo mbadde nasuubira okusanga wano naye ate toliiwo. Okay, yangu. Wabadde watuuse ddala. Ate n'otuuka? Anda, bajje ebirimu. Egitutambuza gitunaye. Kasanduusi. We bali kutuuka. Nsanyusa okukulaba. Banna, olunaku nga bwe lunnamidde ndowooza ddala lunnamidde lwakuba nkusisinkanye. Really you have dressed decently. N'abatuuze bano ndowooza abantu bano bamala kubipimakona ddala. Mwana muwana, wafunye dda simanyi nakunkuna. Nakafunye dda. Naye era bwe njagala okuddamu mukwano gwange kamukubireko wane. Mukwano gwo Nnyo. takina buzibu atusange banyi ebirimu tukikola ennaku zino. Ng'onsimbye okuwulira nange. Olwesooyokuza ezirya gyenzijyemu ate nenyamba gyoyambadde. Yambadde sirina kusiiba. Hello. Naawe olwawo okukwata bannange. Kati jangu. Tuli wano twetegereza tukulinze. Era yeesunze okukulaba jangu. Omanyi abapangisa bantawaanya kakati nakajamba emutunde wokubiridde. Muli wano mubazannya n'engo. Tewali buzibu. Yabaliko ssebo n'asajja okubuuza ogwokubiri. Ndenyimunyo. Yani yogera va mu by'okwesikaasika. Oyemmere. Emmere wamumanyi otya mukwano? Ati bebapangisa abange bali ebyabaliyo. Obuzannya buweddeyo ennaku z'omubiziba ezo ndowooza ziweddeyo leero. Naye musajja gwe ki kyoyagala? Muli owulira tomatira kati okwane mukwano gwange okwane nange neba naye abasajja nabanyiira. Kiki kyonoonya gwe kyotafuna? Ne mukazi waali eyo kyokka ononooza abakazi balala. Naye oba kiki? Kiki ekiri mu mitwe gyammwe mmwe basajja muno? Kati ssabo Landlord n'obwa Landlord bwo. Ndowooza ne wano ofuuse Landlord ate toli mu babiri. Gwe musajja gwe kyewanoonya wali okimanyi, kyewatakula okimanyi. Kulaba enno weyeebuzaabuza nodda ku mukwano gwange mu bitiibwa we ebya Landlord mu bikooti ebitalina mulamwa ebisikire nno biraba. Nodda ku mukwano gwange tekalina na kyekayina obuyumba buli kyeka wabusikira na ku kitaawo. Kaddawo ne kansaba n'omutwalo gwe kampa naye nga okatunuulira nga n'engoye ze kambala. Yakusaba n'omutwalo kale bannayitwalo n'okatunuulira n'amaaso ne gatujja. Erimpuuta gy'ofumba n'etafa na kufa ng'esigala etunula. Kati y'ono kati ssebo tuzze tuli babiri njagala otubuulire kunzi naye ani gw'otwala kuba obusajja bw'olabika obwewulira wonaaba otusobola tutwale tufumbe munnange ate gwe wasalawo okukola. Naye ebyo byonna bikyali awo tetuli babiri waliyo n'obusajja. Akaani obadde omanyi tuli babiri mbadde manyi babiri nga we wandese nange nnina gwe naleeseeyo ow'okusatu okumanya agyewulira. Iye oluddewo naawe kati lwaki tozze naye agenda amaatutuukako mu kaseera katono sanga naye anaatuleeterayo ow'okuna.
Auto nacho tekirina buzibu. Soke tulaba okusatu. Musajja terera kwano terera tula bulungi. Bitandike nga leka bikomekereze nga ebyatandise. Hello? Anti mune yesawa nabadde nkugambye okujja. Kale ngoza kapatuke ku kati. Kale yangu wako. Ne Mary, ate okusatu yani nga tewamungamba. Mwana wangu ojja mulaba. Naye alabika okunyuma okujja kubanga olaba yo omwewulira. Era si wabi. Yatumanyiira owedda. Yenga ndi wala. Sembere bakke. Na. Ntose. Ama bawado mutira okulaba. Weozani mu. Yo. Ono wada mutira yo no wada mutira ndawe. Uno omulabyeko bwe mbadde nkuyitira. Esoboleke Mary. Ate ono yani. Yono okusatu bwe mbadde nkugamba. Ye nanyini. Ennanyini kintu oba alinayo ow'okunanga. Musajja ladde. Oli musajja mmeke. Kikigenda maaso. Kusatu. Segeza. Omu wabiri wasa. Nno oba okyali awo twate tulowooza oleetayo n'owokuna. Nina kyesitategeera waneeno. Kyekigenda maaso omuntu omu abeeko kyaŋŋamba. Sirika kakkana kubuulira ekigenda maaso. Ekigenda maaso kyono bbaawo. Ono bbaawo afuuse ekirala. Akwana nze ayagala n'oli gw'olaba yensonga lwaki nkuyise wano kyekisooka. Ku muzigo mubadde munfuukidde ekirala mulowooza nze buzibu. Kyokka nga bbaawo bwe tomulaba nti nno naye buzibu buli awo. Okitegeera? Omanyi embeera gy'abadde antwaliramu eyo? Ogimanyi bulungi? Sooka obeere awo nkyalinayo ebirala. Ekirala bulijjo ekimpa amaanyi okwogera nga nkuddamu bwentyo nkuyimirirako kujagalirako ono omwami alina ekiwandiiko kye yali yankolera mbuza kiwandiiko ki? Kiwandiiko ki? Kiwandiiko ki? Ennyumba zammwe emizigo gyammwe omuzigo gwendi mugenda gusuliramu emyaka ejja egyekudde nga sisasula emeka esatu nga sisasula sako kakkane nze yakuleese toyagala mmanya oyagala mmanya sikyo mbuulira emyaka esatu nga sisasula nasulirako bwereere kati awo oyo ye mwami Landlord bbaawo ono gwolaba ono baffe si bbaawe. wangi emyaka esatu nga sisasula ate era ngenda zisasula musigala zisasula paka emyaka esatu Nange nnyabo yampa ssente n'asuubiza okukuuma emizigo egyo era gyange. Okirabika yalagama wowe ye mwalibona binamaja walitomanja. Nze kino sikirabanga ati banenyo ababochal productions wamu ne Anderson productions begese wamu okutuusa ku firimu ekina-Uganda super emanyibwanga obutuufu yani ngenono ejjuddemu ebinonogo byonna omuli music amazina awamu ne katimba ozuba abazanyi ba firimu ez'ekina-Uganda bannakinku gambanga Serunjoji Brian, Senkungu Ibrahim Rwajali, Namukwaya Victoria, Jemba Hannington, Naga Ilian, Yombo Aziz Bita, Musisi Hussein, Nakamanya Mire, Kana Kudia Ronald, Magala Julius, Willie Martin, Namagala Grace, Namwele Joan, Murasa Enoch, Nambela Safina, Tushabe Monica, Kasaja Victor, Wazo Sadiq, Semba Jemaike, Nagenya Hanifa, Namansi Lydia, Natasha Nabukenya,
Walusimbi wava muno Richard n'abatovu Stella n'abalala bangi tobala ewandikibwa era neteekebwateekebwa Kayanja Isaac Norman ng'ono ye yakuwandiikira firimu nga Mama ndi mujjawo bibamu mu nsi n'endala mpitirivu ate ng'ekifaananyi kikwatibwa era ne kitemwatemwa Osman Kiyingi amanyibwa ennyo nga Ozzy Born Child ng'ono ali international amasi anasuba firimu eno mukole ki Newe nabeeko nyenga tata yajifumbye mujjaji nango abanazala kiki kino Enyama James soko nya kuchibala Ngomukazi omulungi tosobola kubanga toliko bakuuma. musulukuke mugende mu Omuntu ani abayitanga emirundi emeka okuzuukuka? temujo tukyalekana naawe ninja kulogana abaana bo Gwe Juli muvaawa. bulijama mujama marawozi gange mu ruzi tata Juli okola kino omuwala oyo omwana wagana atya omwana wange okiwa okukima amazzi osobola kwagala taata wange njakukuba muwala wankuba atya gwe ssebo taata malaya ye enkuba etya era obuzibu bwonna buvudde kuwona atayagala kukola Wakuliza abaana byebikibula byebiti bawudulako bubudozi kyalo omanyi kyetuli kyalo kuno ffe bannannyini kyalo ojja kubeera mbadde mmanyi nti nno bawasengawo ababbaawo atakufuna buzibu Wenyuza udde mutaati. Ndese omwana vaawo mpitewo kanamba konaawuli yena simu gy'oyina wesawo James kyakyo Mama James ki njagala ompenye olugaga lyange sivaawo wano gwe tina kyogamba alemera ku tata waffe sogena gitunditeyo Mukazi wange wawaka nawulira atya nti nno lubuto. ku mitwalo omwendo mpaddeko 3 babona omusajja wa katonda gw'osinga sayinza okulaba mulamu nange bwentyo nnyo nonyambisa emitwalo 2 mu egi 25 ojja kuba onzadde omwami gyali naye gyali kale jajja kyembadde njagala badde njagala afe bufi yogera nno tomanyira mwana wa nnyabo nnina ekizibu Kiraba kiri ku mwezi. Tujja kiwano wali. Oli wa mukisa. amiina ennene Akasente essebo gye kali. ng'onzadde Nanti bagamba ekitta omukwano kuwola na kwazika tolina mabeere gambuyonsa kyeyagaliza endazi kibuyaga yasudde. otuusa otya wano Ekyo nakyo kyakyebuuza. Munange bulungi wabuuza. ngozze buto katulaba bw'ofaanana tulaba nga bwe tuba bwe tuti nze ndi American Height yadde ndi mutono naye tulaba nti nkujaamu ngeta agenda okuyambako omukozi kati ne munono gyali omuntu ojja n'omubuuzaako ngiire tumulaga vita kitegere ate kati omusanyusize sokokanga yamamajo okolaki tulaba nkolaki engoye z'omusajja olina ozooza zitukule wano wakulemye n'okumanyira omanyira wagenda kulema gwe